runs of mpiche za mangu mugala tuzita mpiche za mangu ne bali ndo kuloba kufuna okube nnyo kufuna nya omukaga olusi ne kigana songa ate bandi basobola okuba emu ebbiri muzanyo no gufollowinga naye nga bakoche bakoze kirungi era ndoza tunatuukira okugenda mu Bamuda mu May tumejja kubeera nga egumidde banabeera nga bakolekitiza ensobi ezo mu final tukozeemu ensobi twamisinze catch yomwa obanda tukubye nnyo epena waabwe nateekako empiki kumpi nkaaga